enkalu zeeyongedde mu bibiina by'obufuzi ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda oluvannyuma lw'ekibiina ky'NRM okusalawo okuwagira ekibiina ekya Democratic Party n'ekya Uganda People's Congress ku bifo by'abaka ba Paalamenti ebibiri abanaakiikirira oludda oluvuganya mu Paalamenti y'obuvanjuba bwa Afrika yala ekyalese bangi nga batolotooma ng'enkoko empanga enywedde amazzi amanaabemu ku kyalo kwekulidde. Ebibiina bino okuva mu mbeera kivudde ku nnyini ntebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Frederick Tanga Odoyi okukikubawo olunaku lw'eggulo nti NRM oluvannyuma lw'okusunsula abaka baayo omukaaga banaakiika mu Paalamenti y'obuvanjuba bwa Afrika era esazeewo ewagire ssaabawandiisi wa DP Dr. Gerard Blacks Silanda wamu n'oyo eyateereddwawo ekibiina ekya UPC ku bifo by'abaka ba Paalamenti abayala ebibiri eby'oludda oluvuganya ng'agamba nti ebibiina bino bye bitambula obulungi ne NRM mu mukago ogwa ipodi. They just pick a person they go agenda. Katika DP, Dr. Chiranda ya agenda kuchikira DP. Kama mukanya, they want only the three slots. Independent of mu, the other political parties bili. Na ya penga NRM, tuja supporting a DP the UPC. Ate nupu kamuaga, tumuaga, nupu doesn't belong to ipod. FDC, na hii, for ipod. Ebigambo bya Dr. Frederick Tanga Odoyi nga katiriza nti NRM egenda kuwagira owa DP n'owa UPC mu kulonda abaka mu Paalamenti ya Yala bitabudde abakulu mu kibiina ekya Forum for Democratic Change wamu n'ekya National Unity Platform anti bulijjo atamanyi busungu bwa muddugavu amutikkantamu. Amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC Arodi Kaija era nga naye avuganya ku ky'okukiika mu Paalamenti ya Yala ku tikiti ya FDC agambye nti ekyakoleddwa ekibiina kya NRM kabonera akalaga nti before ebisigadde ebigambibwa nti byabaludda biluvuganya nabyo bitekebwawo kumalira bibiina bino budde. Kya buswavu omusomesa wange Tango Doyi kiyagambye n'endoza raka yaseredde lulimi abakula kyawedde tuwete tunakiwulira netuwagala bakirange kubanga nti olwalero obubanga ononya ttiimu egenda okuvuganya n'ensi endala ononya basinga bulungi tononya bakyaliibwo ekituleetedde mu ggwanga lyaffe obuzibu kwe kuba nti ebifo bino tulinga ababigabanga tukwatibwa kisa kane musindika abantu nga mwakimwa kwatwa nga toyina mulimu gwoyagala agenda akoleyo. Ye Abudu Nuru Kyamundu omwogezi w'ekibiina ekya Justice Forum Jema nga nakyo kino kisimbyewo Muhammad Kateregga eyali nnyini ntebe owa district y'Ebukomansimbi agambye nti ebyayogeddwa Dr. Frederick Tanga Odoyi bisosola. Abasiraamu mu Yala tebalowoozebwako era tugenda kwapiringa eri ababaka abalamu baba balava okubalansinga amadini kikulu tukakasanga ababaka ba Paalamenti bajja kulonda kandidati omusiraamu. Ekyokubiri bw'otula ku lisiti ya NRM eriko omuganda omu yokka oba omuntu w'omu central omu yekka tuleese kandidati era ng'ava mu central region wane waffe n'olwekyo twagala okusaba ababaka ba Paalamenti ti mu mbeera ey'okuteekawo obwenkanya tubawadde kandidati omusiraamu gwe tusaba batunuleko. Yo mwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Joel Ssenyonyi agambye nti NRM okuwagira ebibiina ebyo bo tekibeewuunyisiza yadde n'akatono era nti enteekateeka ziringa zino zezaabalemesa bo n'okuyingira omukago gwa ipod olwavulugwo eno ng'embeera ya gwe baayogeddeko kambe kawaase tekagwako masanda. Ekya NRM ogamba nti teyinza kuwagira omuntu yenna yeesimbye kuva mu NUP ku kifo kya ERA ekyo kiraga ani gwe batya gwe bawulira abataddeko akazita ennyo bo balina position gye bagamba nti akakati bano bo waakiri bano ba position bo balungi tebatuwa nnyo buzibu so tekyewuunyisa abantu betusindika mu Paalamenti ya East Africa balina okubanga balaga ekifaananyi ekiri mu Paalamenti yaffe kakati kyalibadde nti NRM eronde abantu abaayo naffe nga opposition tusinkane ebibiina bya opposition ffenna ffenna oba tube ne primaries oba ki tulonde abantu baffe nga ffe ntu batekeyo naye kati NRM egamba nti be balina okulonda ba NRM balonde aba independent balonde n'aba opposition kyovudola ba beerondera omunafu. Akakiiko k'ebyokulonda kaddukidde mu Paalamenti keekubira omulanga Paalamenti ewalirize ministry y'ebyensimbi ekawa ensimbi ez'okuteekateeka okulonda okw'obukiiko bw'abakyala okwayimirizibwa gye buvuddeko mu ngeri y'ebigwawo tebiraga waddiga kyava atambula n'omwana gwe. Akakiiko k'ebyokulonda omwezi oguyise kayimiriza enteekateeka z'okulonda okw'obukiiko bw'abakyala mu Uganda oluvannyuma lwa ministry y'ebyensimbi okutegeeza akakiiko kano nti ensimbi ez'okuteekateeka okulonda kuno teziriiwo
Mbeda bwetyo neba kalubirira akachiko kanoketa aga ensimbi obumbi 35 wabula ministro y'ebyensimbi yakawaka ensimbi obumbi 15 muze kagamba anti tezimala kutambuza nteekateekezo okulondesa obukiiko buno kwe kuyimiriza okulonda kuno okutuusa nga ensimbi zirabise. Ensonda zitegeezeza radio ya Kabaka eno kyabba Ssensajja nti okwogerezeganya wakati w'akakiiko ak'ebyokulonda ne ministro y'ebyensimbi okufuna ensimbi ezibulayo obumbi 20 kukyalemye okuvaamu ebyengera akakiiko k'ebyokulonda kwe kusalawo kaddukire mu paalamenti kasabe paalamenti ewalirize ministro y'ebyensimbi ekawe ensimbi okumaliriza omulimu guno. Kina jukirwa nti enteekateeka eno yali etambuddeko omwali n'okuwandiisa abakyala abaneetaba mu kulonda kuno okutimba enkalala z'abalonzi n'ebirala anti bulijjo k'onooweeka tokalinda kusaaba ttaka. Ensonda zibulidde radio kyabba Ssensajja nti ensinkano y'akakiiko k'ebyokulonda n'akakiiko ka paalamenti akalondola ebyamateeka yakubaawo ssabbiiti eno okutunula mu nsonga eno. Akakiiko ka paalamenti ak'ebyamateeka kasuubirwa mu nsinkano eno okuyita minisita w'ebyensimbi annyonnyole ekikyalemesa seza okuwa akakiiko k'ebyokulonda ensimbi songa paalamenti yaziyisa ebintu yikone kabifuula byaganya naganywebwa muwangaazi. Akakiiko k'ebyokulonda kalina okutya nti singa obukiiko bw'abakyala obuliko mu kiseera kino ekisanja kyabwe kiggwaako mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno akakiiko k'ebyokulonda kandikubibwa mu mbuga ez'amateeka olw'okulemererwa okuteekateeka okulondesa obukiiko buno. Okusinziira ku nteekateeka yali yafulumizibwa akakiiko k'ebyokulonda okutambulizaako okulonda kuno okulonda okw'obukiiko buno kwali kwa kutandika mu mwezi guno ogw'omusanvu. Ababaka ba gavumenti mu Kampala basekeredde omuloodi mmeeya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Ssaalongo Erias Lukwago olw'okuddukira mu kkooti nga wakanya enteekateeka ez'okutereeza omulimu gw'ababoodabooda mu kibuga Kampala wamu n'abatembeyi ogukolebwa KCCN Ministry evunaanyizibwa ku nsonga za Kampala. Bagambye nti Lukwago byaliko byakutengejjera busangaasa bw'oluwanga obulamu. Mulodi meya wa Kampala Ssaalongo Haji Erias Lukwago lunaku lw'eggulo yasazeewo okutwala omubaka wa pulezidenti e Lubaga Anderson Bulola n'omubaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Lukanga saako minisita omubeezi wa Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye wamu ne KCCA wamu mu mbuga ez'amateeka ng'agamba nti ebyokuwandiisa boda boda ne ssente z'abasoloozaako byonna bimenya mateeka. Tusazeewo okugenda mu kkooti ng'abakulembeze ab'okuntikko mu kitongole nti kkooti eragire nti bye bakola byonna bimenya mateeka kubanga kye kituufu. Tewaliwo teeka na limuli wa buyinza mwami Bulola oba Kyofa Togabye oba bannaabwe okuyisa ebiragiro bye bayisiza ku batembeyi ne ku babodaboda. Tekiriyo era tukukakasa mwami Kyofa Togabye ne Bulola wallahi tallahi billahi temugenda kugoba boda boda mu kibuga Kampala ekyo mbalayiri tuyise mu kkooti eryokkubo limu naye ne makuba amalala yonna tuli. Wabula omubaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Lukanga agamba nti ekikolebwa kya kwongera kutereeza mulimu gwa boda boda n'okunyweza ebyokwerinda mu Kampala so si kubagoba bugobi nga yo mulodi bwalowooza. Kubagoba kubateekateeka kubanga naye mu kibuga mwakulembera yeetaagamu emirembe si yeetaagamu mivuyo. Tukireba nti ebiseera ebisinga ababoodabooda bambi bakozesa ensobi oba nabo bennyini abazikola omu ensinga ezaakuba abantu zayitibwa ku booda abakuba abakulu abamu mu gavumenti abakubira byomenyi w'amateeka oli ajja n'akukwata n'akusikako akasawo ali generali kigenda kyaffe kyakumanya baani bofunye obuzibu booda gye walinnye eri mu system esobola okutresinga omuntu atusiza ku muntu yenna obuzibu. Generali si kigambo kyakuba ngobalakoba nti ebigambo byabufuzi. Ate ye omubaka wa pulezidenti e Lubaga Anderson Bulola nga naye Lukwago yamulumirizza okubeera mu byayise vulugu ku bya boda boda agamba nti ekyokubatwala mu kkooti tekigenda kubalemesa kugenda mu maaso na nteekateeka zaabwe. Kyamututte mu kkooti kwebuuza ku kkooti okumubuulira bye tukola yalina okubikola oba ffe abalina okubikola. Ekiyina bwe kiyinza kutulemesa olw'ensonga nti n'ebintu bye tukola biri mu mateeka ekyokubiri ekyokutaputaanya alina okubikola ekyo kiri mu nzikiriziganya y'ababikola kwenyigiramu n'okufuna obuvunaanyizibwa obw'okukola kisobola kutaataaganya mirimu naye ate tulina n'omulimu omulala ogw'okufuba okulaba nti eggwanga litebenkera n'enkola y'emirimu etebenkera ebeera mu mitendera egisobozesa emirimu egyo okukolebwa. Tewali kyayimiridde tewali kigenda kuyimirira
ebintu byonna bigenda kusigala nga bigenda maaso. Omuntu okutomera eggaali y'omukka nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Amateeka agafuga entambula ya treyini galambika bulungi, n'amateeka agafuga ebidduka galambika bulungi, nti omuntu bw'atuuka ku treyini weeyita oba railway lines, omuntu alina okuyimirira treyini weyaba ejja n'atasala. Wabula bateekawo ne signposts eziraga ezirina okulaga nti awo treyini eyitawo oba etuuse, abantu basobole okubanga tebafuna accident mu kifo ekyo. Mu mateeka g'okuwaabira emisango masaba mutumusango bayita negligence, obulagajjavu ku sayidi eya abakola ku ntambula za treyini nga tebataddewo sign posting a treyini ejja n'ebifaananako ebityo, omuntu asobole okuwaabira kitongole kikola ku ntambula za treyini mu kkooti. Wabula ebiseera ebisinga omuntu avuga emmotoka yalina obuvunaanyizibwa okubanga ayimirira n'atataataganya ntambula ya treyini. So omuntu ebiseera ebisinga bw'akonebwa treyini, omusango guba gwa moto gwa wa motoka yabeera akonye treyini olw'okuba alina okuyimirira n'agirinda neeyitawo. Poliisi ekedde kuyibwa ku muzikiti gwa Kampala mu Kaddenga, olukiiko lwa General Assembly olutwala obuyisiraamu lutuula olunaku olwaleero okuddamu okukuba tooki mu bukulembeze bw'abasiraamu, yadde nga kino kijjidde mu kiseera nga waliwo obutakkaanya mu bakulembeze b'ekitebe kino okwavudde ku nzirukanya y'emmaali y'obuyisiraamu. Musasi waffe Sharif Lukenge y'alina ebikirawo. Ekitongole kya poliisi kyakedde dda kuyiwa akabangali zaakyo ku mulyango oguyingira omuzikiti ogwa Kampala Mukadde. Ate bw'osukka omulyango guno bw'otuuka mu kibangirizi ky'omuzikiti munda, nayo waayiriddwayo abakwata mmundu nga n'abayisiraamu okuva mu bitundu ebitali bimu nabo batuuzizza obukuukuulu mu kibangirizi eky'omuzikiti guno. Tubuuzizza Haji Abdul Nadduli ng'ono atuula ku lukiiko olw'oku ntikko oba olw'abamanyi olumanyiddwa nga Masijidi Ulama, atubuulire lwaki abasirikale bano bayiriddwa ku muzikiti guno. Bino byatwanukudde. Wabaddewo ebigambo ebiyitingana nti waliwo abayisiraamu abaagala okuteekawo embeera etali nnungi olunaku olwaleero ng'olukiiko olutwala bamasheeki ne ba district kadhi olwa General Assembly nga lugenda okutuula olunaku olwaleero, era nga ssaabawandiisi w'omuzikiti guno ogwa Kampala Mukadde tumubuuzizza lwaki abasirikale bano bayiriddwa mu bungi tekikugire basiraamu kugoberera bigenda maaso, naye bino byatwanukudde. Olukiiko lw'abantu bangi lusukka mu bantu 13,000, ekyo litebeera yeetaagisa abantu okubeerawo bateese bulungi. Olw'embeera ezaffe ez'abasiraamu tuzimanyi ez'enkiiko bwe zitambula, tulina okuba nga tugoberera amateeka weegali. Z'enkiiko eziggalawo, enkiiko eziggalawo bali ku ttaamu egenda, bwe tuba nga tetwetegese bulungi. Buli omu alina ensonga ejyayagala okuyisaawo, so oli ayinza okunyiiza munne mu ngeri emu oba endala, y'ensonga lwaki naye nga poliisi eriwo ku lwaffe. Bamasheeki bangi kumpi okwetooloola eggwanga lino Uganda ne ba district kadhi babukereza dda nkokola okujja okukubaganya ebirowoozo ku ssemateeka omujja agenda okulungamya eddiini ey'obuyisiraamu n'abakulembeze abakulembera obuyisiraamu wano mu ggwanga Uganda. Ku lwa 8/8 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja, nze munnabuddu Lukenge Sharif wano ku muzikiti Odi Kampala. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Tetujja kutyanga okuteesaganya, naye tetujja kuteesaganyanga olw'obuti. Twagala nnyo okuteesaganya okuleetawo okwesiima n'obutebenkevu mu ggwanga lyaffe Uganda, naye ate twagala nnyo tuteese nga buli ludda luwa lunnaalwo ekitiibwa ekisaanidde, nga tuteesaganya n'amazima, era nga ffenna tufaayo nnyo ku ebyo ebinaatuyamba okutugatta so si ebyo ebijja okuleetawo okutategeeragana mu bantu baffe. Bwe tunaakola bwe tutyo, nkakasa nti ffenna tujja kweyagalira mu nsi yaffe Katonda gye yatuwa.
Olukiiko oluddukanya empaka z'omupiira ez'ebika by'Abaganda lukakasizza ensengeka y'ebibinja wamu n'emipiira nga bwe gigenda okuzannyibwa ku mutendera gwa ttiimu 16. Emipiira ku mutendera guno gigenda kutandika ku lunaku olw'okuna olwa ssabbiiti eno nga 14 omwezi guno ogw'omusanvu mu bisaawe okuli ekyewankulukuku, ekyakabaka kyabaggwe Wakiso, ekya Buddo Secondary School n'ekyakawanda Secondary School. Mchibinja amulimu omusu, ente, engeye n'ensenene, ate mchibinja ba mulimu empindi olugave mbogo ne mamba kakoboza, mchibinja cha mulimu echinyome fumbe ne mamba kulembira gabunga, sako mutimu omuyanja, atenga mchibinja da mulimu ekobe endiga balangira ne ngonge. Mipire jigendo kugula omutendera guno ku lw'okuna luno, bazzukulu ba gabunga ab'emmamba bagenda kutunka ne bazzukulu ba Namugera Kakeeta ab'omutima ku ssaawa 8 ez'olweggulo, ate bazzukulu ba Muyinga ab'omusu batunke ne bazzukulu ba Katongole Mugatta ab'ente ku ssaawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe Wankulukuku. Ate mu kisaawe ekyakabaka kyabaggwe Wakiso, bazzukulu ba Kayira Gajula ab'embogo bakuzuuzumba ne bazzukulu ba Nankera ab'emmamba Kakoboza ku ssaawa 8 ez'olweggulo, ate bazzukulu ba Kasujja Kyesimba ab'engeye batunke ne bazzukulu ba Kalibbala ab'ensenene ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Ku kisaawe ekyakawanda Secondary, bazzukulu ba Nakigoye abeddira ekinyomo bagenda kuzannya ne bazzukulu ba Walusimbi ab'Effumbe ku ssaawa 8 ez'olweggulo, ate ku ssaawa 10 ez'olweggulo bazzukulu ba Maziga ab'Empindi batunke ne bazzukulu ba Ndugu ab'Olugave. Mu kisaawe ekya Buddo Secondary ku ssaawa 8 ez'olweggulo, bazzukulu ba Namwama ab'Ekkobe bagenda kumeggana ne bazzukulu ba Lwomwa ab'Endiga, ate ku ssaawa 10 ez'olweggulo abalangira batunke ne bazzukulu ba Kisolo ab'Engonge. Emipiira ku mutendera guno ebika byonna bigenda kuzannya biddingana, era ebika ebibiri ebinaakulembera ebibinja bino bijja kuyitawo obutereevu byesogge omutendera gwa quarter finals. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Mu kwongera okunnyikiza amaanyi agassa abalangira wa Buganda mu biro ebyayita n'abalangira abakulu ab'emituba mu lulyo olulangira, nabo tebaagendanga ku lukiiko lwa Kabaka okujjako nga bakulembeddwa Ssaabalangira. Ssaabalangira bw'abanga alamusa oba okweyanza Ssaabasajja Kabaka, tafukamira era teyeeyala ng'obwa Ssaabalangira si bwansikirano. Nga tugenda mugebweru, soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders. Abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'2022. Mu lwali bwe luti mu 1995 gy'emyaka 27 egyakayita, Paalamenti ya Uganda luyita olukiiko olwabaga ssemateeka yayisa ssemateeka omuggya awamu n'okumukakasa n'afuuka ssemateeka wa Uganda ow'okuna nga gwe tutambulira mu kaakano. Mu myezi ebiri egyaddako, Paalamenti y'emu yasalawo ssemateeka omuggya atandika okukola, ate mu mwezi ogw'ekkumi nga 8 Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'alangirira ssemateeka ono n'okukakasa eri ensi nti mu butongole ssemateeka oyo yali atandise okukola n'okugobererwa. Wabula abamu ku babaka ssemateeka ono baagaana okumuyisa nga balumiriza nti yali agendereddwamu kuganyula muntu omu so si bannayuganda era nga yayatiikirira ennyo mu abo abaagaana okuteeka emikono gyabwe ku ssemateeka omuggya ye Profesa Dani Nabudere wa Dada. Gavumenti ya Amerika erabudde nti ekitegeddeko nti Iran erina enteekateeka okupokera Russia ebyokulwanyisa okujongera embavu mu lutalo lw'erimu ne Ukraine mu ngeri y'abanaku bamanyagana empologoma bw'erwala ensiri y'erumika. Omuwi w'amagezi ku by'obutebenkevu eri amakago bwa Pulezidenti mu Amerika Jake Sullivan agambye nti bafunye amawulire ag'ekikessa agakakasa nti Iran olutale luyingidde butereevu ng'esazeewo ewe Russia ennyonyi ennwanyi ekika ekya drone enyweza olutalo. Wabula Jake Sullivan agambye nti kye batalinaako bukakafu kwe kumanya obanga ddala ennyonyi zino zaatuusiddwa dda e Russia obanga zikyali mu kkubo zitwalibwa butwalibwa, naye nga zo ddala nti Iran kikakafu eziwaddeyo okuwagira Russia yadde nga amagezi amagye ku bugenyi gaakubya wakayima omutwe. Bino we bijjidde nga Pulezidenti wa Amerika Joe Biden yebigere anaatera okubinaanika ebiraato ayolekere Isirayiri ne Saudi Arabia ssabbiiti eno nga kisuubirwa nti agenda kupeerereza abakulu baayo baleme kwebuzaabuza nga beefuula abatalaba biri Ukraine beegatte mu kiwende eky'okusakulasha nati enkakali ennyo mu byenfuna.